Essuula ey'omwenda. Awo n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene mu matu gange ng'ayogera nti, Sembeza abo abakulira ekibuga, buli muntu ng'akutte ekyokulwanyisa kye ekizikiriza mu mukono gwe. Kale, laba, abasajja mukaaga ne bajja nga bafuluma mu kkubo ery'omulyango ogw'engulu ogwolekera obukiika obwa kkono, buli muntu ng'akutte ekyokulwanyisa kye ekitta mu mukono gwe, N'omusajja omu wakati mu bo ayambadde bafuta ng'alina ekikompe kya bwino eky'omuwandiisi mu kiwato. Ne bayingira, ne bayimirira ku mabbali g'ekyoto eky'ekikomo. Awo ekitiibwa kya Katonda wa Isirayiri kyali kirinnya okuva ku kerubi kwe kyali okutuuka ku mulyango ogw'ennyumba. N'ayita omusajja ayambadde bafuta eyalina ekikompe kya bwino eky'omuwandiisi mu kiwato. Awo Mukama n'amugamba nti, Genda oyite wakati mu kibuga, wakati mu Yerusaalemi, oteeke akabonero ku byenyi by'abantu abassa ebikkoowe era abakaabira emizizo gyonna egikolerwa wakati mu kyo. N'abalala n'abagamba nze nga mpulira nti, Mumuyite mu kibuga nga mumuvaako ennyuma, mufumite, eriiso lyammwe lireme okusonyiwa so temubanga na kisa. Muttire ddala omukadde n'omulenzi n'omuwala n'abaana abato n'abakazi, Naye temusembereranga muntu yenna aliko akabonero, era musookere ku watukuvu wange. Awo ne basookera ku bakadde abaali mu maaso g'ennyumba. N'abagamba nti, Ennyumba mugyonoone, mujjuze empya abattibwa, mufulume. Awo ne bafuluma, ne bafumitira mu kibuga. Awo olwatuuka bwe baali nga bafumita, nange nga nsigaddewo, ne nvunnama amaaso gange ne nkaaba ne njogera nti, Woowe, Mukama Katonda! Onoozikiriza Isirayiri yenna afisseewo, ng'ofukira ddala ekiruyi kyo ku Yerusaalemi? Awo n'aŋŋamba nti, Obutali butuukirivu bw'ennyumba ya Isirayiri ne Yuda bungi nnyo nnyini, n'ensi ejjudde omusaayi, n'ekibuga kijjudde okulya ensonga, kubanga boogera nti, Mukama yaleka ensi, so Mukama talaba. Era nange eriiso lyange teririsonyiwa so sirisaasira, naye ndireeta ekkubo lyabwe ku mutwe gwabwe. Kale, laba, omusajja ayambadde bafuta eyalina ekikompe kya bwino mu kiwato n'azza ebigambo ng'ayogera nti, Nkoze nga bw'ondagidde.